بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده جل وعلا ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وخرج الناس من بياضه الجهل إلى محجة بيضاء ليلها كنهارها وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Umurungi jari kuchukua musambu katunyezo mela pale FM nate njagala kwaniriza mu programu ya FM Mimbali Special bera unakulwa mukaga kwebaza emirimu gyesobodde okubanga okolako naddala wiiki eno. Abalina ebirungi mufunye alhamdulillahi rabbil alamin. Abalwadde tubasaasira ebitakera bulijjo tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga bawonya. Abayividdwako abantu baffe tugamba nti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Twongera kusaba Allah subhanahu wa ta'ala ayingiwaze minzaani zaabwe ku ebyo baakola obulungi ebyabasobako ng'abantu abeerenga basonyiwa. Nate amanya nze muzukulu wa Kasujja Kalungi Yahya Mustafa ndi wano mu studio za 17 katonyezo mwenda Pal FM ekkola ly'omuntu wa bulijjo mu programu ya FM Mimbali Special nakulwa mukaaga. Nkwebaza gwe munanga agenda mu maaso n'okutwala yakadde n'obaako ky'osooka nakyo bakyoyigiriza buli lunaku naddala ekikwatagana ku ddiini yo. Liba ttafaali ddene eriba nga likusomusizza okutwala eri obulungi, era liba ttafaali ddene eriba nga likusomusizza okutwala eri okwongera okulongoosa. Kale ne mu mbeera efaanana bw'etyo Pal FM tuvaale tuga nti katutunule ku nsonga zaffe wano ne wali tulabe nga bitambula naye nga twebaza nnyo. Sirema kwebaza mwenna naddala Mimbali ezabadde olunaku lwajja wali mu abasaaliza ne kutuba ezatambudde ennungi banne mwebale nnyo. Omulimu ogwo munene ogw'okuyiiza abantu buli lunaku n'okutunula embeera zaabwe n'okubajjukiza ku ebyo bye baali badde nga bayongera okulongoosaamu mu byo. Mukola omulimu gwa ttendo. So Allah subhanahu wa ta'ala nayo abituwalire ku minzaani zaffe insha Allah ku lunaku olwo walitalibaawo kakisa kakuddamu kukola mirimu era. Sirama kwebaza Jonze Mimbali nesaddeko ya Kabasanda mu masjid ate wamu ne Lukalu Quran School olunaku alhamdulillah gye namaze obudde wange mu kulaba twasokedde ku Lukalu Quran School okuwaayo ekizimbe bannayuganda abasiraamu mwenna n'abatali basiraamu kimuzimbye okuzza obujja. Sheikh Luswabi yagambye ya ul amwaati gwe mulyango guyaguddewo okuzuukisa ebya oba abaafa oba ebyafa. Gaagati omulyango ogwo gulabika mu Uganda gwo ate muggule nnyo okugamba ebyafa bingi byetaaga okuzuukiza. Waddaga nti buli musiraamu yabadde aguggulawo nti ebintu bingi ebyafa ebyetaaga okuzuukiza. Naye twebaza bonna ddala abeetaba mu kuzuukisa Lukalu Quran School. Ekyamazima mulimu gwa bbeeyi nnyo. Nze ng'eya kusomeramuko mezijukira ebibiina bye twasomerangamu ne seminti waabyo obusabe twamalangamu tusobole okuba nga tugoba enfuufu n'enaaka ng'essaawa zino mulimu tiles. Ndaba nga kiba kigambo kya bbeeyi era siyinza kukisussa. Kwebaza bonna abaawaayo akasente kaabwe konna okulaba nti nno omulimu gwa Qur'ani ogwo guddawo. Naye abakoze buli munaddala mu abeetabyemu olunaku lwajja babaddeyo Dr. Kini Kalisa, Dr. Abdunur Kalisa, Haji Abdulkarim Kalisa, Haji Lugobe n'abalala munna, mukadde wange musomesa wange Commissioner kati wa Education Haji Lubega, Haji Lubega mwebale nnyo okuba nti mwabaddewo naddala ate ne bannabutambula abakulembeze mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala kigambo kyadde kirungi. So nga ate era sirema kwebaza nammwe abawaddeyo mu Ramanzaani okubanga tuzaawo bazza obujja omuziki ky'obugabasanda
mwakoze omulimu gwa ttendo kubanga sente ezaweereddwayo Salam TV olunaku olwajjo ezabadde ezo mwatu nga zizzaamu amaanyi emiliyoni zabadde miliyoni 210 ndowooza mu 5 naye zabadde miliyoni 210 ezakuŋŋaanyiziddwa Salam TV mu mwezi ogwa Ramadhaani mu kuzzaawo kabasanda mu masigidi mwebali nnyo mwebali ddala so bingi ebisigaye tujja binyumya naye ebyo bifiira mpuneera olwokuba nno era nayo yadde ku mimbali tetusobola kubanga tubisussa yagikulembeddemu Sheikh Guugwa webali nnyo omulimu nawe yakukoze bulungi nnyo okulaga emigaso egiri mu kuwaayo n'ebirala byadde bingi so bwetyo tugenda okutambula inshallah mbadde mbayitiramu nga emimbali zange gye nabadde gye zaatambulidde abalala simanyi naye nga wano mu studio webali ninabo mwalimu Mahmud Sebugwawo Kibaate waali wano ate ne mwalimu mutabani wa Semule naye waali wano inshallah taala bajja kuba batambula naye okay abatuwuliriza abalungi abali abawuliriza radio Pal FM assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam nga bulijjo tukomyewo okusoma era inshallah tujja kusoma Allah akanda tiwa kyutandikidde mu kwewuunya ebiri wano byo byangu bismillahirrahmanirrahim abawuliza abaffe abalungi mwenna gye musinziira buli omu okutuwuliriza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu wa as'ada allahu awqatakum bikulli khair wa kullu amin wa antum bikhair taqabbala allahu minna wa minkum salih al-a'mal abadde ali wayidi eruwa ebyo byonna ezo zonna edduwa nakuli wayidi kubanga ow'ebbanja aliwa ate naddala kubyala manzaani kubyala manzaani Allah tumusabakkirize buli omu byakoze ekiseera kye tuyiseemu kibaddemu bingi kibaddemu okusiiba kibaddemu okuyimirira ebikyagenda mu maaso mpaka n'olwaleero kwabo Allah be yawadde ne babiyigira mu kiseera kye babaddemu ekyokusiiba yeesiimye akyagenda mu maaso nabyo kubanga ddala ekigendererwa ekyekiseera ekyo aba yakifunye maamukyayime wano yammaze amamiima nabanfutuga yamala gonja yaga nti banayo okusiba kwatandise okusiba kwatandise muga nti anti Ramadhaani waggwako okusiba nkutandika kakati bade nyobola kuyawo malu abantu abamu gye tutera okuyitira eyo abamu nga bwe batamanyi nnyo myezi bya busiraamu gitambula ntulumu gwa 10 so nga ate yo Ramadhaani bamumanya bulungi bamufuula ekiseera kyabwe kubamanyira ate okusinza okulala nga nakwo kunenera nga kukulu mukwo kwe kusinza okwa zaka omuntu bw'ayitibwako Ramadhaani n'endala bejja nemusanga kimumalira bumaliza okwekyekinga nti gw'omwaka guweddeko kati yange mala nva ku Ramadhaani eri okutuuka eno gw'obusolo ogw'obuwaze ogw'obwetteeka mu nnimiro yange n'enzooza ennimiro teri mu ezo mu nsolo zange mu byenfuna byange gwe naguwadde twagala okukubaliriza mwenna abatuwuliriza abalina ebyenfuna ebivaamu zaka nti mwana wattu kya buvunaanyizibwa okwekyekinga okulaba nti obuvunaanyizibwa obwo mubutuukiriza nga mumanyidde ddala nno bulungi ti zakaate yekulembera sawumu waliwo ke bayongeddeko nate naddala mu abatwala abantu e Makka twali tukyali kazaka anti naye kendikondi ku zaka nti hausa zakabadde tulina kitusoma aga nti ate mmwe muvunaanyizibwa okutwala omuntu nga ne zakazi wadde kubanga omuntu manisita twawa mala nga isitwaye nagirina ate zakaati emulemberawa kwegamba abo bo nabo tutwala obuvunaanyizibwa n'okutegeeza abantu nti okuteekateeka kwa hijja
nakwo kuli mujjia era wetugerera nga omukulembeze chairman waffe n'omumyuka wa federation wa ebibiina ebitwala abantu mu hijja mu ggwanga lwo tebaliimu baasitula ku lunaku olw'essande okugenda okukomekkereza abantu baba nga ono Shawwali yayise wakati bagenda Zulqaida mu mwezi oguddako kati oba okyalinda ki tewali budde kitegeeza nti n'omuntu yenna eyeteekateeka okugenda mu mukolo ogw'okulambula ennyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala atanafundikira bimukwatako waliyo n'ataneeyanjula ng'agenda mu hijja naye ataneeyanjula gy'asuubira kugenda wakibaati batambule naye naye ng'essaawa eno abantu bali mu kutema bifi Yahya olina bameka Sheikh Abdul kyaleko eri nti Sheikh Umaru ensonga zino zoyogera nkulu nga sinabagenda kuwumbawumba musomo gwaffe abantu bano basaana bamanye nti tulina ebintu bibiri tulina ibadaati tulina okukola oba bye tulina okusinza tulina n'entambula y'ensi yaffe oba n'entambula y'ensi ze tubeeramu zetutambuliramu ibadaati zenjogerako nti gwe yasiibye nga Sheikh babagambye lema kulowooza nti okusinza Allah kwakomye wawula ebikwetaagisa Mungu we yali atulatuwa empagi 5 mu mpagi ezi5 mulimu n'eya zaka gy'osookerako nga tonnatuuka oba ku yakusatu nga tonnatuuka na ku yakusiiba naye okusiiba yennyini oba tonnagituukako yakuna kuba ey'okusiiba yakuna ate zaka yakusatu kakati omuntu yenna ali eyo bw'oba kale nga gwabitegeera Yesu liseemu vice versa kiriza nti zaka ekubanjibwa bw'oba olina ebyobugagga ebiteekeddwa okuvaamu zaka ate era bw'olimu okubitegeera genda eri abakulembeze genda eri abamanyi ogibala bakutegeeze weetuli tujja kukubuulira ekyokubiri n'akulengeza naga nti n'empagi eno ey'okubiri empagi ey'okutaano eya hijja naye eriko enteekateeka kuba abantu bagenda ne batandika okukolimira bannaabwe eri gye balaga kale n'ogaana okuntwala nga sente zange weziri waliwo akaseera sente ze wezibeererawo zikyakuyamba ku hijja olwekyo nakyo kitunuuliwe kyenjagadde okwongerako kyekiri mu nsi seeka ensi eno yayonoonese bwe kankiyitewo nti olw'abakulembeze bye babeera bataddewo ne babinywererako naye oluusi tubigonderamu ne bituyamba okutambula waliwo ekintu kye bayita ennangamuntu ennaku zino kyafuza ennangamuntu seeka amasomero galina ekizibu kinene nnyo n'ensonga eyo abasomesa mujja kuddayo mugayaale n'abazadde mugayaale ekintu kyagenze ku levo nti omwana wa myaka emeka 5 ateekeddwa okuba nga yawandiisiddwa mu ggwanga lino kati olw'okugondera ensi mwe tutambulira bwefaanagana njagala kukubiriza abasomesa n'abazadde ekyo nakyo mukikole kiggwe kirina emigaso maaso eyo oyinza okulwawo giraba mukubire ba head teachers b'amasomero gammwe abatannabitwalayo mugende mukole ebintu ebyo bintu ebisatu bimadde njagala okutangazaako nga neeyungako bibyo ibadaati n'ensi bwe tutambulira bwe tutaatambule nayo egenda kutumenyaamenya oluusi kubanga olina olutuuka ze kalungi ng'oyabembaga nti kakati bw'oba ojja n'ennangamuntu lwafuuse luyimba buli ajja ogenda okusaba omulimu n'ennangamuntu gwaliko mpinagandi bw'oba ogenda okufa olina okufa n'ennangamuntu kati mu ngeri ifaanana bwetyo ebigambo eyo abatuwuliriza tunoonyamu muntu kwongera kutwala nsonga mu bukulu bwayo webale nnyo ekikulu nnyo abagagga bangi nga Allah ogw'okusiiba yagubayisizzaako omanyi abagagga bano Allah engeri gye yabakwatamu yeewuunyisa nze bw'otuuka kusiiba Allah kye yasooka okuwa okusiiba yakuwa banaku alaikum siyam yasooka kukuwa banaku شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن
هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصومه وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين أول سونغا وعلى الذين يطيقونه الله قالت وقسوا قالت ngolina sente zo ng'osobola okuliisa bw'oba oliisizza okusiba toliimu yakisangulawo oluvannyuma n'abaga nti wa antasuumu khairun lakum omunaaba musiibye kyekikira okuliisa kakati omugagga Allah be yaggulirawo n'abawa ensimbi bakozesa nnyo sente zaabwe kakati ayinza okulowooza nti okusiiba kuye kututenga nsonga ayinza okukoza nti okusiiba agula kugule okiwudde bulungi kakati ebintu ebimu tubitwalanga bya nsonga ebirala ne tubiragajjalira kakati bw'okutunulira mu nsengeka omuntu hijja kusiiba zaka kyekisigadde awo swala kusiiba zaka hijja ebintu ebyo byonna biina omuntu ne bwabifiirako atya ng'esooka eno ey'okutereeza engeri gy'ayawulamu Allah we shahada nga nfu era byonna abamenyekera bwereere biba bifu bino biina swala zaka kusiiba hijja nga eno nga na namba emu wansi w'ebyo waliwo namba emu bw'ofiira ku bino ebina nga ekisooka wakiragajjalira bino byonna obumenyekera bwereere kuba buli gwe musingi ogutuuzibwako bino kiseka ekyo kitegeeza nti gwe okuzimba ennyumba nga yakalina nnya naye nga tosimye musingi kweyimiridde n'abagiwa layisinsi tebaliyo kandi ero n'ogiteeka wabbali bwe tusenvula ku bigere gwe n'ojja waliwo wakati namba 2 gibayita swala n'ojja olagajjalira eswala eno kiye namba 2 kale olagajjalira swala n'otuulamu kati naye okusiiba kwa mwezi gumu okufiirako n'ojja osiiba ni mu kisiibo n'ojja osiiba era n'ojja mu muzikiti n'osaala kwolwo mu kisiibo olule bulungi oluggwako bweppa mwezi guli ogwo ola nti nze alinda banzizemu okusaala ng'ate ekirala endala ntegeera ya kayibanda omuntu okulowooza nti eswala ez'omwezi ogumu ziri mumalira eswala ez'emyezi 11 oba zimumalira ez'omwezi 11 nga tatali tetali nkukisiiba osaala n'okusiba nekola ntya nensiiba n'okusaddaaka nensaddaaka nkoleramu newumula nkukakasa tinamba 2 eno nzibu kubanga yo oyinza obutayambibwa na kisiibwa kino nga namba 2 eno swala teteredde leka ntera okugamba n'abantu nti ku mpagi ez'ettaano mu byewuunyisa waliwo Allah gwabanjako ezo zokka 2 gwe guli waliwo Allah gwabanjako ezo zokka 2 emu n'eyokubiri tekirabangako nga Allah subhanahu wa ta'ala alaga oba omubaka sallallahu alaihi wasallam ti omuntu atasiibye abeera mukafiiri obusiraamu afulumamu so nga ate nkirabyeko nnyo ng'abawali mu ddala ng'ate beesigika nga bakirumisaako n'amagego nti omuntu aleseeyo eswala emu mu bugenderevu obusiraamu obubeera bweru afuluma obitegeera otya seka kyemale kugamba kiri shahada gwe musingi eswala yenkola zino ezisigaddeyo zonna mpagi zikwata ku bulamu na ku nsimbi
ezisigaddeyo essatu waliwo ayinza okwangalira ku bbiri zokka ate kati ojja kubeera nga tolina ssente mungu takubanja kugenda maka nga tolina ssente era takubanja kuwazzaka nga tolina ssente ate era gwe mulwadde oyinza obanga mulwadde era takubanja nakusiiba kubanga n'okulisa nga takubanja kubanga tolina busobola obanjibwa empagi bbiri swala shahada na swala kali nno mmwe abaasenguse esswala baleki ekizibu ne mweyinula n'okusiiba ku mwasiibye nga mukosekose mu gaalumonde bakosekose mu gaalu muyinza okuba nga mwandimala ebiseera gwe bagambye baligitunulamu okusiiba seeka bali kutunulamu ale no sebo kyongereko era ekintu kino kyogedde kyabagga kiwanvu tukiguse bulungi gwekimanyi nti n'abamu kwe mutwala emaka abala swala zasaalirayo n'agamba zimala bamulimba eyasoma era n'abamusomesa batyo bamulyaza amaanyi bamugamba naye nga yategeera bubi ayeraga ndi banasaalidde Madiina waliwo n'oli yagendako ebuyudaaya nagandiza ebuyudaaya ziri bitaano banasaalidde Madiina Madiina nazo bwenzigattagatta ziba bweziti bwengende Makka nengattagatta zonna ngenda okoza nga ziri emyaka zimalawo emyaka 8 nsigazayo nagenda nawummula bantu balina obuzibu naye ngaali yakugamba nti ekisiibo kyo kiritunulwamu wano oba totunuddeewo namba 2 ku namba 2 omubaka wegwe yagamba nti awwalu ma yuhasabu bihi labdu yauma alqiyamati asala endagamuntu ekaddatayo yonna endagamuntu eyayoyo kubanga bw'oba tekamendagamuntu nga ddata ejja olese taamu y'endagamuntu ng'ejjaawo ode bulungi teri yagenda kutunula mu kusiiba ku nga tannatunula mu swalayo ate naye bagisaako condition bwesisinkanibwa nga nziju nga n'ebirala batiikinga bwe bagitiikinga nga data esoma nga bagitiikinga olwo nga babuuza nti ate ekisiibo kireete nakyo tekitunulemu hijjayo naye wali bw'otalaga katulina sisitimu bw'otalaga teri yagenda kutunula mu kisiibo kyo bazaayo nzizi tewali ku sisitimu yene yomusoma nakola ki kwegamba wegaana okusoma n'ebirala teryeggula eswalayo batagisoma n'ebirala tebabiggula tibiriyo nagenza okufana pameti yange face technology kati nga sigenze naki endagamuntu yanga nti mbaga nti ate fiti zino zonna nzirina aga nti ahaji tekijja kukola leeta wali tulabe era nenzirayo nga ntewakuddayo okunona ndagamuntu yange bagitenda temporary aga nti tebijja kukola tunaabijja kuki bya duniya wano kakati kimulage bulazi kati abantu bave mu kusaaga osenguka omuzikiti ogwa mu kizibu ate ffe twamaze ekisiibo kati temukyabiriko ebyeswala mulabye bangi awo nno woosenvulira n'ogenda ku yokusatu omubaka mu kuteekateeka la ilaha illallah era nti bwe bakkiriza ne baayawula Allah ne bakkiriza ne baswala bagambe ekyokusatu wama kaana rabbuka nasiya teyerabira aba teyali mwerabize okubiteeka bweteeka bwati raga nti bamanyise nti mu byobugagga bwabwe mulimu omugabo nga gwa buwaze guva mu bagagga mubo ne guddizibwa mu banaku wano oyitawo nga mbuzi eyasizza ekibya awulidde va kwalina kati twogera ku balina kwekaza naawe beekaza awulidde bayitawo nga mbuzi eyasizza ekibya ate erina kyekoze terina kyekoze esigala etambula butambula esigala etambula zakariya esooka okukakatako ng'okusiiba tekulina kukakatako abayi muwe zaka kakati Allah subhanahu wa ta'ala bwesigulidde wali ku kusiiba magfira bagambye empeera nnyingi Allah akuteeze wano walladhina yaknizuuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiquunaha fi sabilillah fabashirhum bi'adhabin alim
bakuteeza ku namba 3 ng'otegedde ku namba 4 era oba misinze bwe basinga okutegeera aya eyo yali Abu Dharr al-Ghifari. Ye Abu Dharr al-Ghifari yamala okutegeera aya eyo egaana abantu okutereka ensimbi, ye yasalawo okuzigabiranga ddala bugabi ila haddin nti ne bwe yamanyanga omumanya nti waliwo Kalungi alina ssente ng'ayita abanaku gagati abayi mugende wa Kalungi alina ssente zammwe. Ekyo kyamutuusa ku nnabbi okumugobako ssente ezitali zize ajja zikolamu ebitali ensonga wetuuse bw'ensimbi z'abantu ziveeko naye takwasibwa za mulekwa azimwerawo takwasibwa za mulekwa bagaga nti sikiwuliza ndi mulamu oba ndi mufu latawalayanna mahala yatiimi temuwa ssente z'abantu ajja zigaba tayagala kutereka sente sizize naye ajja kuziga agaba n'agabiramu ezitali zize tuuka ku kiseera ky'okugamba abantu ng'ategedde nti Umaru alina ssente naga nti abaye mujje nti mugende wa Umaru waliwo ssente zammwe mugambe siga mugambe tuwe ssente zaffe. Abu Dharr atugambye olina ssente zaffe walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda ng'abitegedde abagagga mwasiibye mwebale alhamdulillah muwe zaka okuva ku mwaka Ramadhaani y'omwaka guli okutuuka ku eno omwaka guyiseewo mugende mukebere ensimbi zammwe ate kati byayanguye mugende mukebere ebisolo byammwe mugende muwe zaka mujja kugwa mu kateeri bayanguyiza balindidde ku nnyabo bali kusatu balese apo amanya kati bagala kumanya ebintu byabwe naye kati manyi Mungu yagenda aleta atabdila nga bezijja kati balese application ogimani yoteekamu data yo gwe wenyini nti wano nyinawo biliyoni 3 wano nyinawo bweziti automatically nekuba yalaga nti kati gujja kuwa miliyoni 25 gwosaamu busabi abugagga waba nti ng'osaamu nti neete 9 ng'ekubala kakati banaaganirawo tewali ono tekinologi ono bw'abajja gw'omukozesa obubi oba gw'omukozesa obulungi. Anze namanya kintu kimu Allah yaga nti qul hiya lilladhina amanu tekinologi waaba abakkiriza buli konnako omanyi nti kalungi ng'erinnya lyo bannannyini mugabo kuko abasooka basiraamu fil hayati dunya khalisatan yawma alqiyama ate ku nkomerero byabwe bokka owulire bulungi so baganda baffe bano bave mu kusaaga kinjala tukumbe nakyo mu nsonga eno Umaru kiri kyobadde ogamba ekyabagagga ne wano mu sizoni yawedde wabaddewo nga bajja ne basiibulwa bazibu balina enkola yaabwe abagagga abo bazibu gwomanyi nti mulimu gwogamba zaka eno gye twogerako n'abala okusiibulula kwabadde asiibulula mu kisiibo naye oliwo tubuuza nti bano abadde basibuka bo baavuddewo nti eno ibadde esitopinga egwe abadde aliisa kubanga budde babadde bajja naye balazeewa ate bonna balamu ababadde basiibulula seeka ne be babadde basiibulula semuule bombi balamu kiri haramu omuntu okusigala ku sunna eyo nga aliisa abantu oba buli lujju ombaka baamubuuza nti ayul islaami khayrun busiraamu ki obulungi bwenakola nange nempulira obwenyomererezebwamu maye ombaka bwe wajjanga mu maaso ge n'omubuuza ng'akutunuulira akolako analysis ng'alaba bwogwa kati ono eyajja mu kiseera ekyo kati ayul islaami khayrun busiraamu ki obulungi eyajja mugamba emuga nti it'aamu kuliisa bantu kantu kumere balye obusiraamu obulungi kuliisayo ku bantu obusiraamu obulungi kuliisa bantu byakulya kuliisa bantu genda ne maaso awo babuulire obusiraamu obulungi awo nga tebukomekeddwa na kiseera tebukomekeddwa na nsonga wettula bwetuzibaga balye mujje mulye mubafumbire balye
tebirimu no balangira tebirimu balangira Allah yeewuunyisa nnyo bwe yali alaga engeri gye baliisaamu owulire bulungi bagamba nti la nuridu minkum jazaa tetubaliisa kutusasula wala shukura ale sikuliisa kumaliriza nti kalungi webale kutuliisa tulaba kwani nga Katonda yakutuweesa ebiri wotali tulibeerawo obakuza kulajanya abantu kubalajanya kusuusuuta okwo baliisa n'okuliisa nga tebamanyiddwa kumenya muli eyatuliisiza era emmere mubulaba kukavula bintu nateekawo n'agenda naye abantu abategeera batunda ebintu bino bibanyumiza kubanga gye mubeera muharamu eyo ogala ekimutwala kibaakabina beekati abantu basimba obusuululu kakati gitwalade muharamu ene Bait Maqdis ennaku zetwamalayo bamala okuyanagana abala batake bano kubaaka bino manya nti eno ejja kubaamu nkoko kiki n'ogenda ebyo nabyogerako okuliisa ateekawo n'abakwegayirira bagenda basasulira abasasula ensimbi ofuna kanankaniko pakejiko wali n'okakavula tomanya ubanga ati alhamdulillah nti ate yakuliisa akulangira bulangizi atya bane mulimu ati mwe tugamba baliisa nanga kikyesobodde katasobodde gumiikiriza n'ekyo abalangira bulangizi gwe baveeko mwagala nnyo okujajjaatibwa n'okusuusuutibwa ku ebyo bali betugambye it'aamu ewude bulungi baga nti innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura balina ensonga yaabwe inna nakhafu min rabbina yawman abuusan qamtariya tubaliisa lwakutya nkomerero ng'ebintu byefudde eddakiro Mungu yagiteerako nnyo ne nabbi n'agiteerako sijjiraawo muba wala yahuddu ala ta'ami almiskin sijjiraawo maaso ga Mungu ekyenyi kyekabye beera nzibu ndowooza nagamba naye ngeri z'okutula nga kiina ke nali ngabye engeri gy'abantu gye bafuta okwe bampanye wanyeemu ennyo embeera nazifuniraawo kati mu kuzifuniraawo ngenda okutuuka ewamu mu mmanja emmere gye nagaba naki nga tewaliri kyenyi tandika okwekaba ngezika ekadde abatuwuliriza abalungi jjo omusiraamu nga mbuuza nga nteseeka zaka ezimba wakufu zaka ezimba wakufu manyi fatuwa omuntu bulijjo baba bakubuuza aba alina gy'alaga gy'ava ate fatuwa okwanukula okw'obusiraamu kutunuulira nnyo ekitundu n'embeera zaakyo n'omubuuzi yennyini bagambe nti nabbi yamala akunaga nti ayu islaamu khaira kubanga alimu engeri naye navugamba okuliisa abantu ajja kutegeera wateekeddwa okugwa okiwulidde ne muga nti zaka tezimba wakufu ne muga kigambo kimu ne mugamba nti ozimba ekizimbe abaavu bagamba nti mbazimbira naye nga tebalina kyakulya ate innama sadaqatu lilfuqara yabanaku ate ati muwe sente afune ekyokukola kuta ekyokulya ogati kijaba kambazimbire kati miryango myawufu binatuuka okuvaamu nga ye yafadda waliwo n'ebintu bingi wagamba bazimbire lwonna lugezigezi olina kuwa zaka lwaki ate obazimbira buzimbizi lwodaluki bawe bo bezimbire ati bazizimbidde mbadde kino emiryango gyo ndabanga egyawukana era iyo gyawukana kubanga abazimba wakufu ogizimba wakufu n'ogizimba mu birala naye wakufu
yo zaka giteeke wali Allah yagiwa banaku batalina kyakulya bafune ekyokulya. Ebyo byonna ebituusa ku bibuuzo bwe bityo kwe kutandika okulowooza gyagiwa bajja kugirya. Kate nga yagiteekayo bagiriireyo. Ye yeekuume nti nze ntaddewo wakufu baleme kugikola ki? Ekyo naye ate weewuunye njagala kino kati kibuuza muntu agaana okuwa zaka nti yo zaka otya kugiwa nti bajja kola ki? Kugirya. Gw'ogisiraza ogikole ki? Naye abagiridde. Ani yamulagira yagirye? Kubanga ne bajja bagirya bagenda ogiwa balireko omugabo wala amirina alaiha naye ye talinako yadde akakuggu. Kaakati ye bamugamba kugiwa eri. Gye bamugamba ogiwa eriko engaba yaayo ate yagamba zaka bwe ngiwa bagirya ye yagisigaza gikola ki? Abagiridde. Kati ye yani yamulagira agiryeko. Ate nadda mu aya eri ekisaka kyasoose okusoma. Amajja kwokya abalina ssente ne batawa zaka lwa bujoozi. Sikiri aya Mungu yagireeta bulungi. Wali wenyini wabezari Allah yagamba yawma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahu. Lwagendo gifuula amanda mu muliro jahannam. Fatukwa bihi jibahu. Bagijjeyo babagoloze nayo ebyenyi fesi wajunubuhum n'ensira zaabwe sayizi zaabwe n'emigongo babatereza nga bwe bakudaalira nti owulidde obuwoomi bw'ensimbiyo kombera ddala ku buwoomi bwayo. Owulidde kintu ekyo? Lwaki ŋŋambye kukudaalira ng'okwokya ate nagamba kakati muwa amawulire ag'essanyu agaawa badde kugamba ti Allah agenda kwokya abo bw'olaba twogerako ogamba abajoozi abagagga lwa bujoozi. Bulwati olaba omugagga engeri gy'akolaganamu ne ssente ze mu byamaguzi bye okubiyingiza mu ggwanga n'okubiyimirizaawo ng'anoonya gwawa asoose n'asasula ssente z'emusolo za revenue naye anoonya gwawe miliyoni 5 wali ataddewo 3 oba 4 naye anoonya gwawa 10 oba 5 baleme kutawanya byamaguzi bye. Byasasulidde dda omusolo. Byasasulidde dda emiliyoni 3 eziri mu mateeka n'ayongerako endala 5 ezitali mu mateeka ebintu bye byanguwe akatale kafa. Ekyo n'omusanga ng'akikola buli mwezi buli lwayingiza konteyina. Allah najja nanyene kumuwa maali eno najja mu mwaka omulundi gumu nti leetayo 2.5%. Bw'oba olina kakadde leetayo emitwalo 2.2 aga nti sibitegeere ebyo byannema. Bwebatayookya ggwe lwa bujoozi bakwokya lwaki? 10% agitegeera bulungi. La ilaha illallah. Ekigambo kye neewunyiza buli lwagenda bamuggyako omusolo. La hawla wala quwwata. Ono yamuwa obulamu bwassizaako agenda anone byaleeteramu omusolo n'ebyo byanoonye yabimuwa ne wano waatundire yamuteekawo nabintu kyonna kyonnamugamba n'okusakosa tosobola kusasulira jangu ompeeko ku mu ssente ezo oweeko ne banno batereere mu mwaka omulundi gumu. N'agaana n'adda ku emyezi 12 mu myezi 12 naye nga buli mwezi emaali eyingira naye buli mwezi emaali ekoleeta eyingira eyita ku mazzi ge. Allahu akbar. Ekimeeri n'akiseeyeeyesa n'oweza abalezise. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Kigambo kinene naye kitwagendeko ebyo byonna twali tukubiza abantu kunywerera ku mirimu gye babadde batambula bali batundule na sizoni tukyabadde we guli awo wenyini we tuli naye waliwo ebitabuukika mangu ng'omanyi ekiwundu embeera bwefaanana abantu bawe zaka ate oleesaawo naye gw'omanyi lwaki omusana gutwoki naye ebirala byonna bye tukaaba. Omanyi lwaki tukaaba ebintu byonna abana batunyigiriza tukooza gundi atunyigiriza zaka. Awo nno nga tubuuseewo
kwe kutunuulira empagi ate ey'okutaano okusiiba twakumaze tukubiriza emabega esswala ne hijja esswala ne zaka abanga abagenda okukola hijja mujje olugezigezi n'okwetooloola mu kino beera mwanjulukufu bulungi abantu bano bawuliriza ebintu bino babutegeezi bulungi mujje olugezigezi kubanga bano be bali era be tubadde twogerako bamanistatwaa be bamwera balina obuki balina obusobozi naye akukakasa Allah mugambye nti walillahi ala nnaasi hijjul bayit Allah alangiridde ku bantu kyabuwaze n'abakakasaako nti muteekeddwa buteekwa ogenda okulambula ennyumba eyo ya Allah subhanahu wa ta'ala ode bulungi nga nti manistatwaa kasitoba n'obusobozi ilaihi sabila oiteekeddwa genda naye omusajja ogikiriza leero alhamdulillah neyanziza yafuna obusobozi emyaka 10 emabega obumutuusa ku nyumba ya Allah n'olwaleero oluvannyuma lw'emyaka 10 tannaba kubeera rede akugamba kimu nti emaali yange ejja kwononeka nina konteyina 3 ezijja batakuyambye ensonga zaabwe seeka sandigaali naye akaseera mwebeerera tuba nnyo bize kale muli bajoozi mwebale era olinga abakolimira ge mazima ow'ebbango amazima kubakolimira bagwanya kulimira ow'ebbango bw'otamuwemukira osula mpewo n'olwekyo bwaddene ligambwako naffe tubamanyi waliwo naakugamba ni seeka emaali naye emaali egirikamu abantu osanga kye bakoze osanga kye bakoze era bano bamala babirana babiri bali abagumugumu abagenda babeera ebbali eyo ku tenti n'owulira essimu nabaganda ebintu mubikole bwe muti Abdu Mutebi oli otya ogamba Allah kati siganye wakiteekako nti abuwaze n'obusobozi mbulina naye hijja weebeererawo osobola okukyusa mbeera alinga agamba nti Allah osobola okukyusamu omukadde awo n'ompaayo akalala mujooze naye manyi waliwo Sheikh Hassan Salama omuntu ebigambo byayogera wano ng'agenda bino nga tebirabikiramu mulabikiramu bino byokka bya kati nakyo kiveekaawo ebyo bye batugamba abalala balina akalala tebatera kabikkula kaabwe bakeekisiza omusuubuzi atunuulira nnyo litanzi weetaddeemu evaamu mmeka omusuubuzi yenna ali successful tateeka ssente wantu okujyawo ng'amaze okutunuulira zizaala mmeka okiwulira bulungi katuli akugamba nti seeka $5,000 nga mbaze ennya ebisatu n'olusango olw'omukandala oba 10 z'ettaano zidda zitya ndeetayo kyawo la ilaha illallah oje agati seeka $2,000,000 siraba ngeri siraba katugira tuwozaamu ginoona okuwera katugira tuwozaamu ogwa mu ntata nga mulaba ebine ogwa muki bajoozi muli bajoozi nnyo ate tebajooga mulala mujooga yabawa busente bwona kimanyi nti Mungu yabagamba butereevu ya ayuha linsan ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك nkyoko bivulula bayahya waali naye agenda mukanye nakuzino mutafsiri agaja ayo hayya muntu gwe ma gharraka bi rabbika alkarim kichache kwepampanisa chechi kunaine wako ina madalo yakwesha abuga yabu ayo kiba kirusewe dala kwepampanisa
mu ngeri gy'okakanyalamu otandika okubeera ng'ojeemera Katonda wo mu byewuunyisa nga gw'ojeemera oyo alladhi khalakaka ye yakutonda teyali application yo tolina nateekateeka yonna gyewateekawo wasawaaka n'akwenkanya faadalaka ebitabo bibiri byanjawulo yakukola n'akwekanyakanya n'akutereeza n'akulongoseza buli kimu mu bisinga okwewunyisa byonna ebikwewanyisa fi ayi surati mashaa rakabaka endabika eyo gy'olimu ye yajagala ogibeere gwe ekyo ekifaananyi ky'olimu wogejjedde olubuto lwo ettama liryawo lirebera abantu balikoonako lirebera naki ekyo rakabaka waliwo abakufaanana naye ng'embuto ziri ku mugongo waliwo abakufaanana nga tekuli ttama kituufu kati kyagazi ebyo by'osinziirako ogaana okgenda emakka oba ogaana okuwa hijja okuwa zaka ebyo by'osinziirako ebyo nga teweerabidde nti wama bikum min ni'matin famin Allah buli koolina ku nnusu yonna gy'olina ng'era ye yagikuwa maaso eri n'agenda okwesiga kati summa amaatahu fa akbarahu ojja kufa enkomerero yabyo byonna yonna engeri gyateekateekamu yateekateekanga ekiseera kigenda kutuuka akutte fa akbarahu yateekateeka n'aba n'akuziika n'abaziisi we bali era nabo balinze woogirira wonna omanyi seeko natera okuleeta ebifaananyi ebyokumpi leero waliwo omukadde waffe wagenda okuziika abadde omukuba nnene mu Kampala muno ekyo kituufu si kituufu ekyo nnyo abadde omukuba nene muki Kampala kani njagadde kuleeta buufu bwa naye yamanyizaga nti kalla kibi nga wemutwalira lamma yakubi ma amarahu ho mutwala takoze bye namulagira kibi nnyo aweereddwa akadde mu kaseera waafiira nga talina kyakoze ku byamulagirwa kyannaku mugende gye musuubira okuyita naye kati wakyaliwo akadde katusooka akadde kali ku nkomerero yaako waliwo ayina eddollar kali ku nkomerero 50 kati yaga nti agenda okukolamu bw'ati ng'azirina ne passport agirina akola atya ate onzikizza ekigambo ekinene kiri mu ggwanga kiri mu ggwanga oyogedde ku paasipooti waliwo naasubira okugenda nga tanalowooza nakufuna paasipooti tamanyi nti ku paasipooti ofiisi eri baggalawo baggalawo tekyali paasipooti waliwo twogerera wano teri paasipooti gy'osaba nti bampe paasipooti ne bw'ona ogisasula bajja kugantiza ggwayo kigambo kyazze balina paasipooti ez'ensonga ze baliko zino ezaffe tezikyalabika fe tulinaeyo gye tukukutulira gye tuyise gye twagala okuyita tuga nti mukkirize nezaffe bahati babawe tulayo yaffe yiino kubanga nayo nsonga nkulu tuli mu kukuta twogedde naani batugambire kuba passport office bakolere ffe abahijja naye omuntu ali mu buliri yeebase asuubira okugenda mu hijja naye tamanyi nti ekiseera kyenakugambye kituteekeddwa okumanya eddiini netumanya n'ensi mwe tuyita etusobozesa okukola eddiini kakati gw'oli mutulo oyagala genda makere ekikutembye kuba owulidde kati twogera ku edio ekikutembye sente zayinzirina naye tonnaba kumanya nti waliwo obwetavu bw'ekintu ekinene passport abantu bayiga nti passport kitundu ku bulamu bwabwe si kugifuna lwa hijja kyokka passport beera nayo wano nno wenjagala okubakakasiza yenna anaatambula n'aba-Firdaus Tours and Travel nga tonneeyanjula weyanjule yanguwa kubanga ffe chairman atuli ku matu mugamba ki nteeke mubameka muweereze amannya gaabwe ali kompyuta owulira bulungi kyekiro tebalina kirala basobole okuprosesinga erinnya lino
baliyingiza mu ministry ya hijja basobole okuprocesinga vizayo kaliko baratugane ntitalina kumala kusoma ekya batwale passport yo ku Saudi Embassy bagiteeka mwe bati agati ngono yasaba era vizayo yajja n'okusaanira asaanidde muteekemu ebyo ebitusuzaga tetwebase ne batusekerera abatwala abantu hijja bakonkumalidde ku ofiisi by'essaawa eno mwanguwe abagenda okutambula naffe Firdaus Tours and Travel mugende wali ku Market Street ku ofisi yaffe bw'oba okakasa nti ojja kgenda mu hijja n'okusoma watandise era ku Sande buli Sande saawa 3 wali ku Masjidi Siddiq saawa 3 ku Masjidi Siddiq wali mu Kalitonzi buli yenna ayagala okusoma hijja tubeerawo nga tubasomesa ekisembayo ekinene njagala kusaba gavumenti y'eggwanga lino Uganda abo abatuukirira omukulu pulezidenti w'eggwanga lino aveeyo n'ekigambo ku hijja zino zetuwulira eza state obubbi obuli mu Kampala ate nga si mu Kampala mwokka obubbi obuli mu Kampala ku nsonga eno abantu babajjako ssente wangi babajjako ssente baga nti weeziri ojja kugenda nawuliddeko omu nga ye yagambye abantu mu kitundu ekimu mu Kampala wano naga nti muleete okutandika ku 2 emitwalo okutandika kumeka 2 ojja kugenda hijja ya state weeziri n'abongerako ekigambo ekigamba gy'oyongera okwongerako osasuddaana oleeseeyo 5 amalala n'oyigira akakadde n'ogenda mu 2 emikisa gyo gye gyongera okweyoleka n'okutangaala okudda ku lisiti ekyo kitegeeza nti gwe leetanga ono bw'alya paka unogenda ku lisiti paka gwogenda ku lisiti manyisekawo malungi onyizaamu ekintu kimu ebintu kubyogera mu ngeri yakweraliikiriza gwema yakutya abantu gamba kyomuku akola omulimu ogwo abba omunaku asookebwako n'atandika omubbira ku 2 paka lwabba asembayo kati asembayo bw'abeera nga yalina ennyingi ono w'obutonenda nga baamubba badda nejjawo aba tewali kwatalina we yasayininga wonna ekyokubiri abalera bakikola ezehijja bwe ziba nga zijja nga za bwereere mubeere banjulukufu ekyo kimanyike ekijja za bwereere be baziwadde be bano naye ebintu ogenda okuli byakukukuta mukukusi abantu bababiddemu abalala babanyagiddemu abalala babalimbiddemu ne pulezidenti aswaliramu simanyi oba kimanyi ofiisi kyekola ku birabo nze kineewuunyisa abantu ababba abantu balaga nti balina akakwate ne state oyogedde bulungi ababba abantu era omuntu amuwa 5 ge ng'amanyi nti ono kalungi ali mu kintu n'amubba bulungi ode bulungi abalala batuuka ku ssa atwala omuntu ku airport Entebbe nga talabangako ku passport ye talabangako ku kintu kyonna nga nti gwe genda kutusinka era ku mulundi guno mujja kulira emiranga ku nsonga eyo jijja giri mu kkubo bwe tonnagiwulira ewange gyatuuse abantu bababbye dda naye nga bababbira naye bababbira mu linnya lya State House mukadde 2 ku hijja ezaaliwo omwaka oguwedde 12 bwe nali mpulira lipooti ya chairman oli yava kuno Yahya twali wano naye yasaba wabeerewo obwerufu mu bantu kubanga si zambi omuntu okumuwa hijja state ye si musango naye bagaye nti zino ziri wano naye tulina muwendo bwe guti iresi zawedde oba simu ejja kuba bweti criteria egamba bweti tujja kulaba bakulu b'amatwale tuva mu twale oba tujja mu district niye omuntu asituka n'ava mu Kampala n'agenda bbaba e Masaka ate nyo kamba buli ekintu n'ekirala ne State House teyiraliikirira nnyo tewali agibanja kugikakalwa mpaka bwe kiba nga kyakubba tewali agikakalwa mpaka naye ekibeerawo nga kirwanya abantu bakitunuulidde bakishiishidde abantu bababbi babamazeewo abanaku
Kandi msenyi ne bwe ntono. Batuyambe baveeyo n'eddoboozi obubbi buno babukomeko obukolebwa mu linnya lyabwe. Ate bo bano balina kasaafu n'akakwesese. Oh my God. Abaana b'e Kampala bo tebatuula. Aga nti ebijja weeri. Waliwo bagambe nti mwogera ku zaka eyammwe mwagiwadde. Ezammwe zaka mwaziwadde. Bashekh ezammwe mwaziwadde zaka. Kale tunabuulira. Oyo tuleme kumulwako. Okakasizaawa nti ndi mubawa. Oba sirimba. Mbadde sikiriziganya naawe. Mugamba bw'otyo. Kubanga ye yennyini akuweereza ng'ayomba. Mugambe. Ezaffe twaziwadde. Olw'ensonga tetwa tuli mubawa twaziwadde. Tetwa tetuli mubawa era twawadde. Kati yo oluyombo lw'olugayire tugende mu maaso. Kale. Kakati obudde bwo buno bulabika nga butambula. Butuliridde empinga. Okubadde nga twawadde tulina okusandagga. Okusandagga. Era tusobola okusandaggira wano. Tulina bingi. Dakika tujja tumala. Tujja kusandagga olusembayo katuulize bagamba ki. Abagira naye kyera nakyo tukimalye ndowooza abantu bano abagenda e Makka njagala kuno kuba kuyamba omuntu ayinza okukola ebigambo n'alowooza naye kuno kuba kuyamba omuntu obanga obbiddwa either osobola okubanga weekubagiza gwe wekka oba tukubuulidde n'obitegeera n'ogaa nti ekintu tekiriiyo era tukyakubira njagala kwegatta ku mulanga gwa Sheikh Umar okufunayo official communication either abagiyisa mu bureau oba nga gavumenti media center weeri olukiiko ffe banatuyita tujja kugenda babeere kiriya ku nsonga eyo nti this time State House nga bwetera okukola enteekateeka tugirina oba weeri naye enkola yayo efaanana bweti era ffe lisiti zaffe zaggwa dda era ne gwe kikwatako yono yegundi ekigambo kijja kutwanguyira naye buli omu okuba nti akozesa State House yaffe ekyo si kirungi. Okay, 07559 kyenamanyako omwaka oguwedde nti tewaliwe yasasula anything ku bantu abagendera mu hijja ezo. Lwaki omwaka guno kize nnyo bwe kityo? Simanyi kubanga nze nno ndowooza nti tugambe bugambe nti abali mu State House yaffe mugitukuumire bulungi kubanga erabika eyingiddemu olwo neyahijja bituuseemu kubanga kiwange ekyahijja kituuseemu ne kiva ne ku stage kwe kyali bate kigenda luga nti ku mwaka oguwedde abantu baagala yere kati kulula abantu banyakula bunyakuzi kwegamba tugandi abagiri mugitukuumire bulungi yandibaga ekizemu ebituli sente ze nawulidde esinga okubeera official miliyoni 6 zibasaba awolo n'ebbiri zirenjinga kuva ku bbiri ate n'ekirala okutuuka ku 6 kati mwe abali mu hijja muyinza otuyamba eyinza okubanga ne State House efuuseemu ku batwala abantu e Makka mugitegeezeze mutwalira okusinga babaveeyo ne statement baba tebavuda ne statement tujja bateka mu hijja bureau seka busuulwa bagaye nti mutwalire zino okujjako baveeyo ne clear statement bamwezi amanya agateekeyo kikisinga kituufu okay kyosanagana mu malu ebyo tubyogedde okutaasa abawejjere n'abawulira ayagala genda mu maaso n'okuteeka sente zo bwe bali kubba oliwulira bibala bikoze ziwali mutawaana omanyi Uganda eno erina ekizibu omuntu omulabala n'omulabala ekintu kikyawo ogenda gwamunaga nti gwe nvaako naye bwamala baagala otufiiriza nyini zekati nalijewahijja emiliyoni 6 zokka bali ku 2 namba bakubba. Okay, 075 7 9 olina WhatsApp yaffe ojja kubanga